Kuwaya ye ne byekulembedemu okuyimba ku bikujjuko by'abajulizi olwaleero ewuniikiriza ensibu eyimbye ennyimba mu nnimi ez'enjawulo olusinze okukyamula abantu lubadde Luganda nga bayimbye oluyimba olwamuggulewo Yesu atuuse. Bano bambadde ne banekanekana mu langi emmyufu ne suuti eza navy blue n'obutaayi obweru. Bano era bakubye ebivuga ebya buli kika ebitalese bantu wansi. Abalamazi mu bibinja ebyenjawulo mwe bajjedde balabiddwako nga babiibya n'okutendereza Katonda. Mu kuwaayo ebirabo amyuka sipiika Thomas Tayebwa yakulembedde ne mukyala we ng'onaze yeetisse ekibbo ku mutwe. Addiridwa minisita w'ensonga za ssemateeka era omugole Norbert Mao ne mukyala we Beatrice Mao okwosaako minisita w'ebyenjigiriza ebisookerwako Dr. Joyce Moriku Kaducho. Abalamazi abalala okuva mu mawanga ag'enjawulo okuli South Africa n'Abakongo nga banekanekanye mu byambalo byabwe nabo bawaddeyo ebirabo wakati mu ssanyu. Bannamawulire bangi bawadde Namugongo era booleseza obukugu bwabwe mu ngeri ez'enjawulo. Kuliko n'aleese kamera eyaludde okulabibwako ng'eno eringa omuzinga. Bakira mmisa egenda mu maaso nga mu nnyanja balubbira balawuna omubadde abali ku maato n'abo ababbidde mu mazzi okakasa nga mpaawo ataataaganya byakwerinda. Namugongo ajjudde n'abooga era olw'obungi bw'abantu bakira batudde muntu ku muntu nga ne mu nkuba ezitambulirwamu obwedda zijjudde tolinawo oyisa kigere. Abasikawutu abayamba ku ba Red Cross wakati mu kanyigo obwedda beetala okuyamba abalamazi abafunye obuvune okubaddusa we baweebwa obujjanjabi obusookerwako ku weema ya Red Cross obwedda buli ddakiika eyitawo nga wabaawo aleetebwa nga bakira bajja babasitulidde ku butanda nga n'abamu bazze bakaaba. Aba Red Cross nga bakulembeddwa Praise Tayebwa bategeezezza nti omuwendo gw'abantu be bafunye olwaleero gweyongedde era nti bakola butaweera okubayamba okutereera. So akasana kano kakosanya abalamazi nti oluusi aba yavudde ewaka talidde oba yasuze wano mu overnight talidde, so bwe biyingiramu akasana tufuna abantu bangi nnyo abazirise. Nga misa ewedde okufuluma ku basirika kabadde kanyigo kennyini era abamagye ne poliisi obwedda bakola butaweera okuluŋŋamya abantu. Nga bamaliriza okusaba abafuluma n'ennyiriri ababadde bakyayagala okuyingira zibadde mpanvu ddala kyokka bano tebabaganyizza. Obed Lutale, Nyombi Kenneth ne Ronald Kakoza be bakusakidde eggulire lino ku Rabukedde TV.